Mukaefu wa kuongeza okunyikiza ebyenjigiriza masomero ga government na dala masaso g'ebyalo eyongedde okuzimba ebibiina ku masomero mu district ye Kalungu okulaba nge bawonya ebikadiye n'okwanguyiza abadde basomera wansi w'emiti. Kusomero lya Kabukunge Muslim SS ezimbidde ebibiina 10 ssaako ne zikabuyonjo nga bino biguddwawo omubaka wa president mu kitundu ekyo Shafik Ssengoba Sekandi akubiriza abazadde okuleeta abaana ku ssomero lino kubanga olulimbi lwa gavumenti luwedde. N'entebe tuzitaddemu kati mulimu gwa muzadde yasigaza olulimbi lw'okuleeta omwana ave mu kyala kye wano. Asabye abazadde okukozesa abasomesa abaleeteddwa gavumenti ate bafeeyo n'okulambula abaana ku masomero okulaba bye basoma naddala abazadde abasajja. Abaami muwoyo obudde mujjeko ku masomero mulabe abaana byammwe bye bakola. Agambye nti Uganda eyenkya erimu okuvuganya kwa maanyi ssaako n'okusomoozebwa wabula nga bino omwana yategekebwa obulungi yajja okusobola okuyivvuunuka. Avumidde n'ekikolwa eky'abasiraamu okufumbiza abaana bato bwato n'abasaba bayambe nga bayita mu kubasomesa olwo basobole okufuna mu nsi eno. Obufumbo bwagendamu abumanyi ku myaka egikumi n'ena temutuga baana abazadde b'okuguna omusaalaba gwo olina okutambuza okwetika okutuuse mpaka gy'okulaza kubanga omwana gwe wameeta mu nsi. Okusinziira ku RDC Ssengoba basomesa basanye batandika okusomesa abayizi ebintu ebirala baleme kwemalira mu bya mu bitabo byokka. Yennyamidde olw'abasomesa abagayaliridde essomo ly'Olungereza ssaako n'okubala ate nga bino biri nnyo ku mwanjo mu bulamu bw'abantu. Okimanyi nti kaneddwaiva wa gavumenti okujja okufuna omulimu basooka kkebera wayita oluzungu wayita okubala ku siniya 4. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Emmanuel Musoke asabye abayizi obutayonoona bintu bino bwatyo n'abalabula ne ku kabi akali mu kwegugunga. Kitwagala ate tuwulire nti abaana baakoze ake strike ate ne baamenya ebizimbe nga bino. Abazadde n'abasomesa basimye gavumenti olw'okubakwasizaako kyokka ne basaba Pulezidenti Museveni abakyalireko abateerewo n'amatendekero ag'ebyemikono. Twetaaga vacation school eyo nnyo kubanga ejja kuba etaasa abazadde bangi nnyo. Wadde tusaba gavumenti eyongere okukwatira ku buyambi. Ssennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.